tele vom cuvânt le cu sena noșe de gata video subscribe la like video nu share la like cuvânt doar ce vă lăbi caca ce îndată cu gira cu guia galo cu nuna amani amavi monjoyo și mai rugi te aban tu vei gana aban tu ne-am mutat izo colegi tu muniom baiu ne-ai gata mani caca ce guia galo cu nuna amani amavi muniom baiu ujakfuna enimu lemon fena sujimani funa enimu ofune sisoti enimu zisale omulunde gumugumu zisale omulunde gumugumu oshitegedde bomaliriza byosaze ebyo teka mu buli kitundu omunyo gubune bomaliriza oteke mu buli nsonda y'ennyumba ekitundu ky'enimu kyotaddeko omunyo oshitegedde omunyo gwafugwa sisoti Senga enimu ezo zivunda buvunzi kitegeeza waliwo amanyi amabi agali mu nnyumba yo era jawezo ezivunze ozisuleyo ate ozeewo endala era nga nazo zitaddemu omunyo gwesazeewo omulundi gumugeza asooka wenkulagiridde okitegeera naye senga enimu ezo zikala bukazi nga tezivunze kitegeeza mu nnyumba yo temuli maanyi mabi okitegedde Mwebale kumpoleleza. Tuwa yudo subscribe inga. Oleme atakusuwa bidakombele bulunji. Mwedabu.